abayizi baffe aba siniya ey'okubiri era nziramu okubalamusaako nga bwe twakomye ku lesoni yaffe eyasembyeyo. Twagala okutandika okusoma akatabo Mbayiwa. Mbajjukiza nti tusoma Mbayiwa ow'abayizi. Kino nno kitegeeza nti waliwo Mbayiwa omunene, oyo asomebwa abantu abalala. Omuwandiisi waffe Waalabye Kimagoba mwe yatujjira ono ow'abayizi. Nze omusomesa Kayanja Patrick, nze ntandise nga tutandise n'essuula esooka erina omutwe nti Ndibassa awamba Mbayiwa. Essaawa ez'ekyemisana bwe zaatuuka, Mbayiwa ye yasooka okufuluma mu woofiisi n'alindirira ku munne enkoligo. Baali balagaanye okugenda balye bombi ekyemisana naye nga talaba bw'ajja. Kwe kusalawo okugenda mu woofiisi munne gye yali akolera. Kyokka yali kyajje asimbuleko ekigere wano na wali n'amulengera ng'ajja nga ayanguyirira. Tibaalwa nga bakkiriza ku kawooteri gye baaliiranga ekyemisana okumala ekitundu ky'omwezi ekisinga obunene. Bombi baasaba capati na bijanjaalo. Omuweereza w'omu kawooteri olwatereeza essowaani ya capati n'ebijanjaalo mu maaso ga Mbayiwa ne munne enkoligo ne batandika okulya. Naye bagenda okulya ku bijanjaalo nga tebiyidde bulungi era nga tebyasiikiddwa nako. Teekako okuba eby'olujjulungu nga gy'obeera nti baaleese omugga Kiyira gwonna ne bagubunduggula muli. Baali bakyafumagana ebijanjaalo ate eno nga bwe babyepokera gye baakuba amaaso nga balaba abawala babiri abaali balabika obulungi ennyo nabo nga bagezaako okuyingira mu kawooteri ako nga bwe balabirira. Omu ku bawala abo ye yasinga okutwala Mbayiwa omwoyo. Namugega yali awadde omwana muwala oli langi enzirugavu esikiriza okukamala era ng'amubumbizza omutima gumu. Ekiteeteeyi kye kyali kya kiragala omutangaavu omwali ebimyukuta ennene eza O nga za langi njeru. Kino nno yali akisibyeko omusipi nagwo nga langi ya kiteeteeyi era nga gusibira mabega era gwali gumukenduddemu katono naye kyokka ng'okukenduka okwo nga kumulabisanga ennukuta eya 8 anti waggulu ne wansi ebeerayo ebibuto. Mu budde buno buwooteeri nga buno nga butera nnyo okujjuza abavubuka abakyakaze nga si kyangu okufunamu kifo kya babiri ekikalu. Meega ye yasooka okukenga ekifo ekyababiri ekyereere kwe kugamba munne nti gira tugende tutuule wali, eno nga bw'asonga ku mmeeza awali ekifo ekyababiri ekikalu. Kooli nti mma nze awo saagalawo mukadde awo w'otolengerera naku bayita mu luguudo. Ko Meega nti ndibassa naawe n'okwagala okutunulira abayita. Wano Mbayiwa we yakoonera ku munne n'olukokola nga lwamukuba akaama nti erinnya lya kiri ekiwala oliwulidde? Nkoligo ng'eno bw'asonga mu bawala olune n'awujja munne akabuuzo nti ogamba bali? Ko Mbayiwa mukaama eno nga bw'amukoonyaako engatto nti tobasongamu lunwe bajja kutulaba. Ate n'amubuuza nti y'owange gw'osiimyeko aluwa? Nkoligo n'amutegeeza nga bw'atalina. Ko Mbayiwa nti nze kiri, nga bw'alaga mu ndibassa n'omumwa gwe mpola mpola. Era kwe kubuuza munne nti ye erinnya lyakyo waliwulidde? Ko Nkoligo nti Mbayiwa n'agamba nti nawulidde munne amuyita Ndibassa naye ekyerinnya si kikulu, nja kulimanya mangu nnyo. Wano Nkoligo we yamugambira nti naye Mbayiwa abawala abalungi tebali kussa ggwe? Ko Mbayiwa nti ndaba ekyo kye kirungi n'obulungi naye ate okukutta nga n'akawala akakussizza kalinga akawojjolo tolaba nti kiba kya buswavu nnyo? Nze bulijjo njagala kusitukira mu biwala birungi eby'ekitiibwa kubanga olwo ne bwe mba ntambula nabyo awo mu kibuga naddala akawungeezi balenzi bannange tebalema kukebuka
namuli munda ne bantendereza olw'okuba n'omuwala ekimyula ate ne kinnyamba ndaba nange endabika yange sirowooza nti yeekutuza endiga ku ttale n'olwekyo tewali ayinza kuŋŋamba nti omuwala omulungi bwe mba nkwanye tansaanira. Nkoligo n'addamu nti ebyo byonna mbiwulidde naye ggwe omanyi muntu ki oba bantu ki abali ku muwala oyo? Kombayiwa nti ebyo bwe bibyo naye mwana muwala ono tagenda nange ne ŋŋenda. Kyekyo era mmaliridde. Oba kuvuganya naani tunaavuganya waakiri nemwe bulemwa naye era nga ngazizzaako. Konkoligo ng'eno bw'akubayo mu kamwa ekijiiko ky'ebijanjaalo nti anti kale ggwe mwetwale enkejje ku butta. Ndibassa ne Meega bwe baatuula Ndibassa kye yasookerako kwe kutereeza bigaalubindi bye eby'omusana ku mmeeza. Ekyo bwe yakimala ne yeeyambula ensawo ye n'agiwanika ku kyesigamwako eky'entebe kwe yali atudde. Baatuulira ebbanga ddene nga tewali agenda kubaweereza. So ate ng'omusajja aweereza bamulaba ayimiridde wali ku bbali ng'ali awo atangaaliridde. Baakandanga kumuwenyaako ye nga talaba. Kabeesooze, kabeevume ka wooteeri, kabavume omusajja okuva ku mannyo ge, baabo ku ndabika ye, ezo ennyindo ezaaleeguuka bazituuseeko, baba bali ku bigere bye ebyabyatala. Ekyamuyamba lwakuba nti baamuvumanga mpola nga tawulira, ate baali batya okumukoowoola baleme kuswala olw'okuwoggana. Mbayiba bwe yalaba ng'omuweereza tafa ku bawala n'amuwenyaako agende gy'ali. Bwe yagenda Mbayiba n'amugamba eno nga bw'asonga mu ndibassa ne munne nti mwattu genda oyambe abakyala bali. Ekyo yakikola muli ng'asuubira nti eyo ejja kuba ntandikwa nnungi ey'okuseetulirako emboozi n'endibassa. Omusajja omuweereza yasooka kumagamaga nga bwe yeebuuza nti baluwa be muŋŋamba? Mbayiwa n'amuddamu mu ddoboozi erikakamu era lyagendeera n'okussaamu eggono lisobole okusikiriza Ndibassa amutenda okuba ow'enjogera ennungi nti mwattu ntegeeza abakyala bali tubalaba. Ebyo yabyogera asonga mu Ndibassa ne munne. Omusajja kwe kugenda awaali Ndibassa. Ndibassa eno nga bw'abina n'ensige n'agamba omusajja omuweereza nti mwattu tufunireyo ku mmenyu. Ko omusajja eno yenna nga bw'asobeddwa nti enki? Ate nga lwanyeenya n'omutwe n'ayongerako nti nnyabo ffe emmere tetugimanyi era tetugifumba wano. Abaali baliraanye abawala bwe baawulira ekyo ate nga bamanyi abawala kye baali basabye, Mbayiwa ne munne nga nabo tobasudde wano baabawa kibbo kya nseko. Ndibassa ne Meega nabo ne baseka. Enseko bwe zaaseebengerera Ndibassa n'agamba omusajja omuweereza mu kiseera ekyo eyali awo ng'atangaaliridde olw'obutategeerera ddala nsonga eyali emusekereza nti wattu mbe nno kitegeeza akapapula okuli olukalala lw'ebika by'emmere gye mufumba wano awamu n'omuwendo gwegula. Omuweereza nga yenna asanyuukiridde ate muli nga bw'awuliramu n'ensonyi katono mu kiseera kye kimu n'addamu nga bw'anyeenya n'omutwe nti ekyo ky'otegeeza? Ne yeeyongera mu maaso yenna nga tafaayo ky'oba Ndibassa anaamulowoozaamu ki era ng'alaga nga bw'ali omumativu ku nkola yaabwe gye baalina mu kawooteeri kaabwe nga bw'emalirawo n'asonga ku kisenge okwali ekipande ekiraga ebika by'emmere n'ebyokunywa bye baatundanga wamu n'emiwendo gyabyo nga bw'agamba nti soma okwo ky'osima ky'osaba. Kyokka Ndibassa olw'okwagala okulaga nti wa waggulu teyeetawaanya na kutunula ku kipande wazira yagamba bugambi muweereza nti wattu kolayaawo amagi amasiike. Ate n'akyukira Meega n'amugamba nti wamma si kyekyo? Ko Meega nti n'asiriikiriramu katono ng'akyalowooza n'alyoka ayongerako nti ndowooza ateekeko n'obummonde obusiike si wo? Ndibassa n'ayongerako nti ndowooza ne giraasi y'amata buli omu. Ko Meega nti nze njagala micungwa okusinga.
ko ndibasa nti gwe woolikke wano kwe kukyukira omuweereza n'amugamba nti wattu kola bw'oti amagi amasiike agange n'agage ng'asonga mu mmeega obummonde obusiike essowaani 2 egiraasi y'emicungwa n'ey'amata. Ndibasa yali asaba ebyo ng'eno omuweereza anyeenya mutwe ng'embuzi etenda enkuba era munda ye ng'agamba nti bukya tubaliisa ate bano mpaawo abawomamu mutwe n'alyoka ayogerera waggulu ennyo nti bamaama ebyo bye musabye tusaaliddwa tetubifumba. Ndibasa ng'eno bwe yeesaasabaga era ng'agenderera okulaga abaaliwo nti wa waggulu kyeyava asalawo okweyambisa akagambo k'Olungereza nti dear me ng'akatadde mu ddoboozi ery'okusaalirwa ennyo ate mu kiseera kye kimu era nga lirimu okulengeza kawoteeri ako olw'obutasobola kufumba bye yali abasabye. Ye Meega yeegambira kimu nti nga tulabye. Omuweereza n'abagamba nti musabe ebyo bye mulaba ku kipande ebyo bye tulina bungi. Abawala olwo nga lwe batandika okusimba amaaso gaabwe ku kipande. Ndibasa bwe yabimalaayo okubisoma n'akyukira munne n'amugamba nti emmere yaabwe gye balina tezaamu maanyi. Kyokka Meega ye yali tannamala kusoma. Ndibasa kwe kumujerega nti baabuwe nsonyiwa tonnamala kusoma simanyi wabuguutana nnyo n'ova mangu mu ssomero ng'okusoma tonnakukaza bulungi. Ko Meega eno nga bw'amaliriza okusoma nti kale gwe n'asirikiramu katono ate n'amugamba nti gira tusabe amatooke ne doodo ndaba biibyo biri ku ssente entono. Ko Ndibasa nti tuyogera nnyo mwana wange abalenzi bali oba oli awo bawulira bye twogera. Wano mbayiwe yali awuliriza obulungi abawala bye baali boogera bwe yakoonera ku nkoligo n'olukokola buli omu n'attira ku munne akaaso ate n'amatama gaabwe ne geesendako katono olw'essanyu. Ndibasa n'akuba munne akaama nti wali olidde ku nnyama ey'amagumba mu buwooteeri nga buno eba ewuuma nnyo okusinga eyo gye basiikamu. Munne n'amugamba nti tagiryangamu. Ndibasa n'amuddamu nti eyo gye baba balagiriza. Ko Meega nti tetuuswale okusikaasikanya amagumba nga bano abalenzi batulaba. Ko Ndibasa nti oba baseka baseke ye waliwo atalya. Awo n'awenya ku muweereza mu kiseera kino eyali abavuddeko ng'alaba tebalina kye basalawo era ng'atandise kutegula ssowaani abalaze baali bamaze okuliirako. Omuweereza bwe yakomawo Ndibasa n'amusaba akutameko. Ne musajja wattu teyali mubi n'akikola. Ndibasa kwe kumukuba akaama nti ennyama y'amagumba ekyaliyo. Omusajja ate ye ng'ayogera nnyo n'addamu nti siwulira. Ndibasa yagenda okulaba ng'abantu bonna bamaguse babatunuulidde n'akwata ku mimwa ng'awulira ensonyi zimuwambye yenna n'agamba nti tufudde. Meega ne yeegayirira omusajja ayogera empola era kwe kumuddiramu Ndibasa kye yali asaba. Omusajja n'ategeeza ng'amugamba nga bwe gakyaliyo ennyo. Bombi ne basanyuka era ne bakkiriziganya bafuneyo essowaani y'amatooke ennamba emu ko n'essowaani y'ennyama y'amagumba enzijuvu emu bagabana ebyo. Newandibadde ebyo byonna omusajja omuweereza baabimugamba mukama kyokka ate ye olwamala okubimufuuwa lwe lwamala tatambulako wano na wali ng'atandika kulagiriza baweereza banne abaali mu ffumbiro ababega emmere nti aya kale mukolaawo fuulu matooke emu n'essowaani y'ennyama ey'amagumba emu enzijuvu ennyo. Gwe wamma baana bawala ne bafa ekitiibwa buli omu n'atunuulira munne nga tamanyi kyakukola. Ndibasa n'agamba munne nti ekisajja nga kitusse era tugende. Kyokka Meega n'awakanya ekyokugenda nga yeekazaakaza muli nti waliwo atalya. Ko Ndibasa nti nnyabo buli abalya bonna bakkakkana ku gagumba nga ffe ge tulagiriza. Baali bakyali mu ebyo nga balaba omuweereza ajja atembeddera essowaani y'amatooke ko n'ey'ennyama ate amagumba amangi gonna nga gakulambadde gatti ku ssowaani. Bagenda okulaba nga buli muntu amaaso agasimbye musajja omuweereza ensonyi ate ne zongera okujula okubatta. Era bambi ne bateesa okudduka buddusi bave mu kawooteeri ako era bwe gwali.
baatambula mu kungujjo. Omusajja yagenda kubakoowoola nti bannyabo temugenda fuluma tooke yammwe n'ennyama magumba bye mwasebye biibino nga bo tebawulira. Leero nga bajula kubuuka bibanda baagana n'okusimba omulambika nti sikulwa nga wabaawo abawondera ng'abanenya okulagiriza emmere gye bataalye oba ng'abasekerera. Mbayiwa yasalawo abalondoole asobole okufumbiikiriza Ndibassa amusuuleyo akagambo nga naawe bw'otegedde. Munne Enkoligo yamulekaawo n'alinnya Ndibassa ne munne Akagere. Munnange Ndibassa yagenda okukepuka emabega nga Mbayiwa ono ko ye munda ye nti awo okagudde ssebo. Wuuyo Matiza Mmeega beefubitise edduuka eddene eryali awo. Mbuuza nti nga nno bakimamu ki mu dduuka? Wa tebaalina, badda mu kusumbuwa busumbuyi batunzi nga balamuza kano na kale kyokka nga tebagula. Olwo Ndibassa abazza ki? Balwe mu dduuka Mbayiwa akoowe agende. Era akabanga bwe kaayitawo akaawera baafuluma edduuka. Mbuulira balaba ki? Mbayiwa eyali ku nsonda y'edduuka yafubutukayo abasisinkane. Yajja butereevu gye baali n'abeera ng'atomera Ndibassa ne yeefuula eyeetonda nti nsonyiwa mattu ye si katankutomere. Ko Ndibassa nti kasita tontomedde. Mbayiwa teyasumagira ne yeeyanjula nga yeeyagalaga nnyo nti nze bankazaakulya Mbayiwa. Ndibassa yatunuulira Mbayiwa endabika ye n'emukuba naye kwe kweyanjula nti nze Ndibassa. Mbayiwa kyabeeredde newandibadde mu nsawo ye mwalimu obusente butono nnyo. Ekyo tekyamulobera kusaba Ndibassa bagende balye ku kaasi mu bbaala eyali awo okumpi. Ndibassa nga bwe yali yeeyuna omulimu bakkaanya okusisinkana enkeera mu wooteeri eyitibwa Elite bakwate bonna akeewamala. Essuula yaffe esooka eyabadde n'omutwe nti Ndibassa awamba Mbayiwa ekomye awo. Tulitandikira awo olundi. Akuume.